baganda bange nemanyi nti mubimanyi maze emyaka ulira maze emyaka abiri kubanga nyine emyaka 18 nga nyimba music ngera music wange yali mu message njagala mugende muwulirize nyimba zange kubanga nyina emyaka 18 nga njogera kubituluma era message mujja kugifuna kyenali ntegeeza luli era kyentegeeza kati kyenali njagala luli era kyenjagala kati twagala Uganda empya banange njagala munsonyiwe singa kampeni ya bulijjo mbadde njagala kumala lunaku lulamba mu butaleja naye kubanga abantu betuvuganya nabo bakadde betebasobola kumuvinga ulira nze njagala tutuke mu buli kitundu sagala tulwane na polisi njagala tukuuma amateeka ate tukole ekituufu ate tumaleko ate tuwangule ate twongeze omusaala gwa polisi ate twongeze omusaala gw'abasomesa buli munnayuganda eyagale.